abakyala abavubuka n'abamirukulumu7mukaaga baadde basoma ebyemikono okumala emyezi esatu okuva magombola 1 wakiso bakedde kugenda ku kisaawe kya disitulikiti wakiso okutikkira amasomo ebakubye olukumu mutwe bano bakukuse mu kufumba keeki okola enviiri okutunga engoye n'ensawo okukola mana mukasasiro okutimba ku mikulu n'ebintu ebirala bingi nga bano baadde basomesa basomesa ab'enjawulo era nga basindidde foundation bye bataddemu ensimbi omukolo gwetabyeko abantu bangi nga pulezidenti Yoweri Museveni yabadde omugenyi omukolo tibatuwaniriza nnyo mpeyanza nnyo mpeyanza eki tukwaniriza nnyo ekitiibwa pulezidenti era tugenda butereevu yakoze omukolo gw'okubatikira era nga mu kutuuka sisi kulambula yakukuseemu abayizi bategeeza pulezidenti ebintu bye basomye n'okusomozebwa kw'abasanze nga basoma omuli ebbula ebikozesebwa ne bategeeza nga basomye ebigenda okuyamba ennyo okweyimirizaawo Your Excellency, sir, the core objectives of this training are to empower the trainees with employable business skills and revenue generation. Bwe batyo bazizumbako bayirozi meresa ennindi era nga minisita ebyenjigiriza ebisookerwako olw'okubafaako bw'atyo minisita asinidde mu kwogera kwayisa isimbayizi ebakukusemu n'okusomezebwa kw'abasanze naddala mu kusomesa abantu abakulu. Nga n'olwekyo pulezidenti mmusabye bwe tuba nga tuli bakutambuza pulogulaamu eno esobole okunyikira obulungi twetaaga ebyuma, twetaaga ebyalaani, twetaaga ebyuma ebikola amanda. So senga tuba tuyambiddwako nze nzikiriza nti tujja kusobola okugenda mu maaso. Wabula nnyini nga bangi ku bano bamaze dda okufuna bye bakola nga tebatandise dda n'okunoga ku nsimbi. Abadde 1076 1076 naye nga mulimu abakyala, mulimu abavubuka era nga tulina essanyu kubanga abantu abasinga obungi olwedde batandise okukola. Pulogulaamu eno ngitadde mu magombolola 9 enteekateeka yange ya kugitambuza disitulikiti yonna eya wakiso. Ba pulezidenti yatikkidde abayizi n'abakwasa satifikeeti zaabwe. Asinzidde wano n'avumirira abakulira abakozi ku zitukisi bayite bakaawo olw'okubawanga ensimbi ez'okuwa abantu okwekulaakulanya n'okukola emirimu gya gavumenti ne baziza ku mimwa. Naye abo bakaawo nze n'abakoowa dda. Kubanga bakaawo abo bebasinze okwonoona. Ategeeza nti bangi ku bano bagabasinga tebamaze kusomesa be bazibwadde ekiviirako okufa ettogge. Nti bali abadde baleeta ssente ziri zonna zimenye oluusi bazibbira mu kkubo. Oluusi bamala galeeta ssente ne bazikasukaawo watali kusomesa gamba esente zifiirawo omu emiringo ebiri yeemye okuyamba minisita sinde mwetavu anaba nabo mukulaakulanya bannayuganda era namusiima olw'okubeera omukozi ng'era ayagaliza bw'ati amusuubiza okumwa ebyalaani eri abantu bano Ssemumanyirwa Innocent ne mutya abawulire mu bakusakidde eggulu eyino kulwabukedde TV okuba nti otuwadde obudde era tukwagaliza okutambuza emirimu obulungi.